Omulungi omulabi wa TV eneyo mugaso njagala kwebaza okwera nti oli ku Salam TV. Olunaku olwaliro lwa kubiri nkwaniriza nnyo olunaku olwaliro kubera nti ozuukiridde ku TV eneyo mugaso. Weebale kyokola kya nkizo nnyo. Amanya nze twaha mukiibi era njagala olunaku olwaleero obeere nti ova ku TV eno wetunaamalira pulogulaamu eno ng'oli mwesiimi. Ddala kituufu kisoboka kubanga bw'obeera ng'otegedde ebigenda mu maaso mu ggwanga n'otegera ne gy'ozuukukira ebintu biyinza okukukyukira n'omanya n'ekyokkola. Njaga kutegeeza nti olunaku olwaleero lukedde nga lukakkamu bulungi nnyo, teri nkuba, teri bisuutu. Gw'abadde agamba nti enkuba eyinza okukeera n'ekutataaganya. Bannaffe abateebereza abali mu nteebereza y'obudde bo bategeeza nti olwaleero omusana gujja kwaka era tujja kugulabako era ennaku ze tubadde tutambula. Tukyali mu nnaku ez'okwaniza naffe abava Emeka okwekolera hijja batuukiriza empagi y'Obuyisiraamu. Tubakulisaayo nnyo mwenna abaagenda abali mu layini eyo wano ku Salam TV. Twasindika ambassadors babiri abantu bamu wano abakozi ne bagenda, n'olwekyo tubakulisaayo nnyo abasobodde okwera nti mukomawo, mikwano gyaffe abali eyo abate munabatuyita naye mutuyite tubeeremu mu dduwa ze mugenda okusabira abantu. Bw'olaba omuntu wo ng'atambula eyo ng'ava Makka, mugamba akusabireko munnange kubanga gy'ava yo otegeerayo. N'olwekyo abantu mubayite mukole edduwa ez'enjawulo, abantu mubayite mubawe ku dduwa, abantu baagala kusabirwako mubasabire. Tuyanza nnyo tuyanzeege ate nammwe nga musaba Allah abasaasire okubeera nti mutuuka mugende Makka ate nammwe mutuukirize empagi eyo. Tukyali mukwaniriza kuva ku lwomukaaga ku ssande awo abaatuuka abaatuuse jjo olunaku olwabadde olw'ebbalaza lwali lwakubiri. Tusuubira n'olwekyo tugenda tufuna yadde obuzibu bwali bungi eri abo abaagenda Makka era n'abo abasobola okubeera nti bakomye obulungi tubakulisaayo kubanga waliwo abantu baga nti abasobola 10 baafiirayo si bannayuganda neera tubasaasira kubanga nabo baali balamazi, nabo baava awaka bava mu bantu baabwe nga beetegereza. Wawulidde nti waliwo ensi ezimu ezigezezaako okubeera nga zikambuwala olw'ensonga eyo. Abantu bafiiriddeyo, lwaki bafiiriddeyo? Ensi zigezezaako okukambuwalira abo abatwala abantu baabwe abatasobodde kudda. Waliwo abafiiriddwa abantu abangi ddala abalina okwegenderezebwa. Kiki ekyabaviirako okufa? Naye omusana gwo gwali mungi, degrees zemutasuubiranga nako 48 paka omusana neguba gwase guyingiraana nga gwase. Wano Uganda tukituukangako Katonda akyatusaasidde. Wane Uganda ne weziwera 3 ganti kasana kaase tuli mu 3 naye waliwo ensi ezimu eziganti bali mu ssama bali mwana. Naye eno babaddemu 48 nga bayagala kuyingira 5 era kyali kibi nnyo. Baganti nga newe woofuna weewogoma ogenda okulaba ng'omusana gufuuse omusana, ebiyiga ebigunda ebivaayo, ebimotoka ebigezaawo okufukirira abantu bimansirakoko ku mazzi. Naye ng'embeera yo erabika nti omusana gubadde mungi era ne guvaamu nga gusse, abantu abamu abatasobodde kuddayo. Tubasaasira nnyo. Pulogulaamu omukeeze nze Twaha Mukiibi tulina Umar Kikaye okubeera nti tukwongerayo olunaku olwaliro bwe lunaatambula. Umar Kikaye mwasibye mutya nno? Omubaka yatuuse? Omubaka sinamanya update muliko naye ngenda kunoonya. Olunaku olwaggulo yadde alina okutuuka omubaka wo Muhammad Segirinya. Bannange Muhammad Segirinya akomawo yakubye ku matu abasawo baamusabye adde. Nange ndaba ebifaananyi by'omuntu akubye ku matu bambi yakusabira. Ebifaananyi byajja nga famire ye gamba tumukomyawo bamusiibudde mwaka kani hospital Nairobi. Naye nga gwe basiibula bambi naye alabika nti akyali yeetaagira obujjanjabi. Simanyi kiki, nze nganze simanyi kiki ekiruma Segirinya. Kiki ekiruma Segirinya? Tukyetaaga okusaba ennyo. Tukyetaaga okusaba. Segirinya ba embeera gy'awagaliddemu ey'obulwadde nzibu nnyo
kuba obulwadde tebukenderangako okuvayo bwajja. Naye abasawo bagamba bakola ekisoboka. Era kati we yatuukidde wano nga batugambye nti kati sawa zinasobola okudda ewaka era ne bongera okumuntaa. Luli yali ndi ya yaliwa nonga nti addayo. Yes. Nadda awaka. Tukumaze. Akabanga katono nnyo twagenda okulaba obulwadde buzzeemu okutabuka. Anti kati eri nga bamugamba nti ffe tukuggyeko engalo. Bebyogera sajirinya bali akyasobola okwogera yabyogera. Wakati mmaziga amaanyi naga nti abasajja bangambye bo tebakyayina eddagala lyange ngende bo banzijanjabye ekimala. Kati bwe yadda wano toyinza kulaba musajja munno oba mukatinga nnyina nti mutabani wo ng'ali awo aggwawo n'osigala ng'obukyamukuumidda era kyekyabawalirizaomusitula nemutwala Nairobi najjanjabwa banna bintu bya segirinya bambi sibyangu kubanga ne bwe babira bagambye ng'obuuzanye kiki eki ate obulwadde bwe bagamba olabira ddala nti ate buzibu nnyo gwekola ng'obyesonyiwa nga bannaye abasaasire segirinya waffe atasobodde nakumala ku naye twongera okusabira segirinya Muhammad oyo nno MP wa Kawempe North nzijukira segirinya era nti tukyogera ku wano bali bakamulonda n'agenda ebwerwe yatambudde okusaka kati agenda okula olwazimbye eddwaliro ayitaddeko ambulensi weeri ataddemu ebyuma ebyamaanyi ensonga bwezi agenda okudda wano poliisi neyo nga tisobo tukwetaaga kiki wabadde mbijambiye Masaka gaana kwasa omuzindaalo nziruseeyo munoonyeza tiyali mwangu akufuna mukubidde amasimu namusanga eyo bayita kyebando eyo nyumba gye namusangamu nga mpya alinga yakagiteekawo bwati nemugamba nti natula mu shed nemugamba nti anti mwabadde Masaka tagayitwaha nze gwalabye nga nva ku nnyonyi jjo lwali lwa ssande olunaku olwo nze yavudde ku nnyonyi jjo nti anti olinza okuba nga bantu bano wabawagira ekyo nayo ne tukiraba naga nti bakwetaaga poliisi ekwetaaga naga nti agendayo yagenda loza lwakubiri okuva olwo segirinya ne bamukwata paalamenti bambi teyagituulamu ne bamusiba bamutadde ojjukira bulungi bamutaa ne baddamu ne bamukwata kavuyo kali awo bamuzizaayo segirinya agenza okuva mu kkomera fe abamulabako kati nze anyumya nti namulaba olw'essande ndi omu ku baasembayo mulaba nga ali mu mbeera ziza bulijjo segirinya agenza okuva mu kkomera nga basaba kubeera nti afune obujjanjabi segirinya afune obujjanjabi bwogezaako okufuna obulwadde ki obuluma segirinya ddala buyinza okuba nga tebwatandikira mu kkomera nga siwa kkomera naye nga bwe tutyo bwe tubadde tutunuulira segirinya gyoba tugambye nti yakomyewo njaga kunoonya mawulire kutegeera yatuuse oba tannabatuwa oba yatuuse ekiro twongere tutegeere naye era tukimanyi nti n'olunaku lweggulo waliwo abalamazi ababadde bakomawo ababadde ku hijja bakomyewo kakati mu kubeera abangi kizibu nnyo kyakuteeka mulamwa ku segirinya naye naye ayinza okuba nga yakomyewo mulayini eyo katugenda munoonya kera tujja kuba tubabuulira puroguraamu mukeeze amakya g'olunaku lwe 13 zezeeganye ku ssaawa emu eyamakya g'olunaku lwe kantandikireko ekenya abeekalakaasa abadde bakyekalakaasa era ku lunaku mu wiikendi awo baasooka ne bayimirizaamu ku katono olwo nno nga omukulembeze waabwe Dr. Samuel Ruto ng'avuddeyo okubasaba abasinkane era ne bakkiriza ne bagamba nti wabeera akkiriza okutusinkana tujja kgendayo naye alangirire mu lwatu era mu lujjudde nti ensonga zaffe zigenda kukolwako wekitabasa ekyo ng'ennaku z'omwezi 25 lwe lwaleero bagenda kuddamu okwebakyusakyusa kubanga liri libadde ebbago balikyusizakyusiza buli bannakenya abeekalakaasa bakambwe era bo tebatya omukuba tiyagaasi bwati natunuulidde omwana omuvubuka oba bamukubye tiyagaasi oba gali mazzi gakola masaagi simanyi
bambubye tia gasi ku yabadde ku lugudo ku Corance namuvuga nagwa namubora pressure ya manyi niye kulula okuvangano neri atinastukirawo nadamu na arumba yabadde wa myaka 2 mugumu bamukubye kanista ya tia gasi okukakana bamutusiza mudwaliro nafa muli mwa bafiride mu ni ati nabye mitime migumu banji kugana. Ala byo mwana mu video mwana muwala. Omwana muwala myaka ngabiri mugumu. Yesu bye kumutwe bwati. Nalumbe lya maje. Hey. Nagenda na kwato omuchalo wa maje. Namusindika bwati. Kakati yabadde alinani abamulinanyi basirikale basajja. Ne bamugwa. No. Yamusindise bwati. Abasirikale basajja ni bakanga bwe bati tebamuku omayi tebagenze kumukwata kumukuba na kumubuzao bazize nyumya tigo okusaza bazita yagenze bani nasi ni kumusirikale zizo bitanse sa kati oba buyo abasirikale abasajja buli omya sikadde mu kifoche ni bakanga bwe bati omwala nadde mabega byaze mabega oba yabadde brother we wani najja na mukwata okumulaga nti chokola kisikirungi na mukwata na mujjawo kati bade baka movinga steps nga sisatu emabega nabaku bachi tia gas tia gas yabajiwo nayo bera e DRC e Congo egabiwa bani chabu ingate chinongo simu Ndemdebira ku street we mutyo. Kutyo. Naye okwekalakasa. Gori jindi. Okwekalakasa kuno kujude mbavubuka bere. Yanga bakulembedwa abichara abitaanifa. Okwekalakasa kwawe. Kuina chikulaze bambi. Abasajja abo. Batulese nnyo mu byeddembe ly'obuntu. Na ye mti ya gasi ndo za tukwa. Wana Uganda ugamba buga inti nchangi na kwe karakasi. Endemi ni wali kujako. I'm telling you. Nibaku sivide waka. Sanja watu razabo. Engeji ba manage nzemu kwe karakasa. Ne government. Uliza katono. Ne government engeji responding. Eri ama lobo zigaba. Antubani. Onako onako regulo sabademizi wa polisi ye Kenya yavuddeyo na akakasera na alabula uliza katono ndera bana abaga kano kankamalirize e Uganda wano abe byo kwerinda nabalabako ngabano ba polisi ngabakwata abachala ba polisi ngabeekala kazi ninguze bakwata babawa bachala babwe Ngabei karakasa, biyo natu vila biyo wane Uganda. Baribe karakasa lwa wana mtasuma. Obaba rumbye bachi. Kati bachala bawe. Kakati gwenigenda. Norecho Kenya bambi mugezeza. Saba dumizi ya balabude. Mbona bagenda okwe karakasa lero. Kubale lero baise national. Gwanga lyo nakati. Tidisha hali inti bitu Ante okwekalakasi Gwanga vyo Lulio bada ufuna ngokwekalakasi Bia Kenya lulio bada ufuna ngokwekalakasi Ngakufa mbitu undu Ebi singo kuwa gira leilo dinga Leilo dinga ya ala gidi Bitu undu bie Biba singo kuwa gira mwa gira munga vyo si Katichinu Chikuwa ataku Kenya yona Yes chaba denya atamu Nairobi Buli wamu Ochulida Norecho government Njisubilo kuwa anti ekola Njuka chuka nazuli de Zeo kutunulira Bageri yengeji ba discuss kamu Ebila wikanti biru mira Tujia kuraba Wetu genda ke Rwanda Rwanda batanse campaign Na ina zo muafiri de momundu Ila abantu abasoba muasatu Na uwa avude umu bisagu Pao Kagame Yalu nchinze campaign ze Ebye Rwanda mbanja ganyone nkuuliriza. Mbanja ganyone nkuuliriza bye Rwanda. Atensonga ki? Nja ganyone nkuuliriza. Eye simbye ku Kagame yachali bulungi. Bali babiri.
bali babiri kuliko Philip ne Frank bo bali burungi barabika bo bali burungi naye Sara ne katulinde katulinde campaign je zinagwe nete we labira nti ne kano ezo ze campaign galonchinga omukuru uyo yo aha tusaba bana bya bufuzi Burango ina support nene bwete abalala bate nabo bakoleye abe kalingo nubyo nuchi chagulanyi bwatambula kadi ne Kenya ne Rwanda avuga nyuyu ne atambule freely bamute ngatebiri mu bigambo anyagambi agende yekala I mean anonyo bwagizi yekala ngana ebono nyo bwagizi freely nomra wa babunonya Africa ne tulabikenti banange tusobola okukyusa omukulembeze nga omukyusiza mu kalulu tekyalabika Kenya yoka tujabiru omukulu yagwemera ba ku screen omwaka ogwa 2017 yawangula akalulu n'ebitundu 99 ku buli 10 kati yagala 10 Rwanda tukomewe Andi bi Rwanda byozi sibijja kunyumira kunyumira tudde wane wafe twamanyira yakutegeza nti abantu abawangalira mu bitundu ebirimu entobazi bali mukwera likirira Rwanda twavudde da kubanga Rwanda bi Rwanda bikusobera abantu abawangalira mu bitundu ebentobazi bali mukwera likirira kubanga kitongole kivunanyizwa kubya environment aba nema bagamba nti sawa lina bagenda kubeera nga bagenda okusaanyawo n'okusangula amayumba agazimbiddwa nabyeko abennansana ebennansana bali mu kutya abene walukaga yewa ekyengera ha waliwo abazimba mu lutobazi amayumba bagenze bagateekako lama nti nemejja ere sawa yonegenda kujja chengera njaka kutegeza nti abantu abawangalira mbitundu byeyo bali mukutya nakawa abawangalira mbitundu ebyentobazi bali mukutya esawa yonna gabe fukane nema ate munyonyo munyonyo sina bakutegeera eri abawangalira mu bitundu byentobazi oba abakole entobazi ezabo Egged no, yonga munene. Nolwekyo ebintu ebyo bwe bitu bibiri abantu bali mukutya abawangalira mu bitundu ebyo. Naye ne majo yazeeyo mu Lubigi. Nekola kibayita okusaanyaawo. Njagala mutunuulire. Musoke mutunuulire ebyabadde. Musoke mutunuulire ebyabadde mu Lubigi. Tuyoke tuwongereko. Polisi amaje n'ebitongole ebirala basoose kwebulungulula kanisa ya God's Healing Tower International Ministries eyomusumba muyingo Moses Bright mu Lubigi ne balagira ababadde munda okufuluma nga teri avaayo. Ng'ebweru bunduza zitegeka okumenya kanisa endiga zibadde munda nga zikoowoola Katonda akolewo ekyamagero waakiri okufugaza ebyuma bya nneme ebibadde bireeteddwa okusaanyaawo yeekaalo ya Katonda. Polisi waliziziddwa okuyingira mu kanisa endiga ne zeerema nga bwe basonga Bayibuli mu biweeti ebyannema nga balinga abazannya ebinaijeriya. Babadde bakyako owoola Katonda waabwe bondooza n'etandika ogwayo ababadde mu ndoolo ne balyoka babuna emiwabo. Mu kavuvungano kano abavubuka ababadde abakaawo okukira ennumba bagezezaako okunyakula emmundu ku musirikale ssaako n'okubawuttula agakonda ekiwaliriza poliisi okukwata ku manduso n'okuggyayo omuka ogubalagala era abamu bakwatiddwa.
Omusumba Muyengo ngali wamu ne munnamateeka we agamba nti bakamala okusaba ne olukusa okubakkiriza okuweereza Katonda mu lutobazi luno. Babadde tebannanzira muso singa babadde banzira ne bangamba nti nedda gye mbasaba nabadde nja kusireka. Naye nze babadde tebannanzira munga nnema. Ligo ttiimu yabawandiikira era ne bafuna. Ate ekirala benyinyi ne bebaali balaga nti bagenda kukola ki kunzikiriza kubanga ssente zange baazitwala. Your institution is registered. Government ya Uganda yagi registered nga era balina ne license. So kakati tosobola kuvera inoga nti obamenya ate nga government yo yennyini yabamenya nga tebasasuddwa wadde ekikumi. Abagoberezi ba Muyingo basigadde bakolimira ekitongole kya NEMA olw'okuyisa mu Katonda amaaso. Muddakiika ntono nnyo ekkanisa enebadde yatalizibwa eweddewo n'esigaza butebe na mizindaalo ng'eno abasikulaapu beekola ekigenyi. Nga abakulembeze tetuli bamalayika ntwali tujja kutegeera nti Nabbi Muyingo alina olutalo olw'okulemera mu kifo. So tulowooza kyakoze kikyamu eky'okulemera mu kifo. Wabula ate ne gavumenti obudde bwemuwadde butono. Hakim Wampamba, Joseph Segawa, NBS. Webera enajjawo ebintu by'abantu bano webakkirize bajjemu ebyabwe kuba tikati okwonoona n'ebintu byabantu katukkiriziganye bwe tuti ffenna tuvumirira nnyo ekyokumenya naye kati nakino kankikuwe NEMA yazze negamba abantu mufulume ne bagaana. NEMA yazze negamba abantu mufulumye ebintu ne bagaana. Bwe yagezezzaako baga nti muveewo ku mpaka baakoze ensobi otali kutya okukwata omusirikale omusikako emmundu kakati ate kikyoba oliko eyebaaki ekyali ndiga omusumba asumba ndiga endiga kitegeeza kubeera bwoti kakati ezo zo zakambo wadde tezadde tezikyali ndiga. Nolwekyo ekyaddiridde tuvumirira ekyokumenya naye ekyokubeera nti omusumba ono yawandiikira abannema abannema ne batamuddamu ng'ate eno yonayona banneiba bonna baali babamenye ye nga yasigaddewo yeka kati ye yasigaddewo naye basajja nga bazze ate nga bakoze eki taasaako ebimu obalike bila tunayogera yes. Kakati ate gavumenti omanyi etteeka erikola kwabo NEMA eyinza obutakigenderako naye bwekulaba nga ogigezezzaako nnyo giremesa eyina etteeka eryokuwaliriza okusasula kubanga NEMA eyina etteeka nti bweba emenya ekizimbe kyo ogisasula singa ogenda n'ozimba mu lutobazi ekulaki ogisasula singa ebezze okumenya kakati ekibadde tekikola basirika nibakola kini bagamba nti mujjewo kati bw'oleeta nnyo okubalemesa n'okwagala okuga nti obasikako emmundu n'okukola ki bayinza okukuwandiikira nti sasula ne bona ogenda mu kkooti kati ekiba bakutaddeko kiba kati ongere okusabira bannaffe abo abafuna ebizibu ng'ebyo abali bitundu ebirala mwetegereze era mulindirire mwetegereze mulindirira abasajja ba NEMA abo si bangu sibamanyidde ddala twandifunye omusajja wa NEMA natubuulira kiki ekiriwo omala akaseera kano kenyininyini Uganda Airlines yakomezaawo abalamazi okuva mu ejja bahaji ne bahajati ngena tubatuboogerako bazze batuuka bahajati mukurikireyo ddala tuyina layini waliwo bannaffe abali Entebbe Eni Salam TV ate nekulekererawo betwaga tubatwaleyoko musoke mutunuulire mulabe ekibaddewo eddakiika ntono nnyo emabegaawo ng'abantu bano batuuka bano abagenda kuhijja naga nti baatandika wiiki ewedde ne mu wiiki eno tubasuubira bonna okusigala nanolwekyo twagala okwegatta ku Al Ibrahim ne bannaffe ne ttiimu yonna yonna gy'ali nayo eri Ntebbe batubuulire batulage
kiche kigenda maso awo we muri entebe mutubulire. Kutusiwako. Omwana obubati amazobuba ajigambye awotosukawo oliko salamu tibyo timbole mirembe nanyifigali boxa nanyingatedula professor majegere Uganda Airlines emazo kutuka aba pilot mbalenge labete kateka era nkugamba nti fefe nyini baka mwakogera abali wano tugeda kuva wano nga era nga bwogiraba bweyateredda bweyatansedda okulaninga so tugenda kuba atera tuvano tuchikulage ngabo bakikoze okuva wano okugenda eri n'okudda okunona ba okukomya abantu baffe abali mu bisatu ebirambirira agomenaffe ali eyo era atulaba njakwebaza abazantu abanenyo balire ddala okutambula naffe so bana Uganda bakomyewo abayitirivu ennyo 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 ye Uganda Airlines eyolwalero abweto bwetutandise gomenaffe ali era atulaba tugenda kuba tujikuwa yonna nga bwogiraba yonna era buli kimu tujja kuba tukikuwa so enteekateeka yeeyo abasajja balengera beteekateeka munda mbadde ndi mukulingiza ani akikoze era nja kuba mulumba tulabe. So basaba ne banyabo tugenda kutandika okwambuka waggulu tugenda kwambuka waggulu bwe tuva wano awo tulabe ekiri munda. Ebadde bule dakika 10 okweresa 10 nemu nakolwa lero go mukwano gwaffe ali era tulaba ennyonyi yegwanga ya Uganda Airlines netuka mugwanga tu Uganda kuva ejida ekomeza abana Uganda abakunukiriza mbisa twebirambirira era twagala obaniriza no bakulisayo laba baba no bamazo komawo batuse tubakulisayo mukulike ennyo mukulike dala katono nyuda kwano katini salamu alaykum wa alaykum salaam abasigadde mugene mpola kalisebo ennyonyi ya Uganda ebadde etya badde ya mirembe ddala twebaza Allah kuba nti atutambuza bulungi era tutambudde bulungi erinnya libawe nze ye Sheikh Ali Juma Shiwuyo owa Uganda Muslim Supreme Council nze nakusibula nga ogende era nkusibula era tusaba Mungu abeere nga atusaba kati gendo jeuzamu zamu salamu alaikum alaikum salamu wa barakatuh erinnya Sheikh Ismail Adi Basoga district kadhi jinja Soga district kadhi jinja ennyonyi ya Uganda ebadde etya Uganda nunjino wanji nunjino itendere kwa bebusoga bona bona era nkubiriza bana Uganda barama na tukose Uganda Airlines neri best neri best okulandinga kwayo tojiulide na kwa kuli usa wano bagulira mbagulire nga mwebase mujiulide okulandinga mugende okay weba nyo badala uli kusalama TV otimbo lwe mirembe bana fendozo balaba bakomiewo tambula mpola mpola bakomiewo eka rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam kuli kayo alhamdulillah bwani nze haji haruna kagodo haji haruna kagodo kuli kayo mvude alhamdulillah nyi ya Uganda badde ya Uganda Airlines badde mpom ebadde mpom ojulido jitendera abana ennyonyi mujigaiza bwerere twagula ennyonyi empya mujje mukose Uganda Airline kubanga ennyonyi ya feyesinga ennyonyi ya feyesinga onkutadde salamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullah kwika e makane madina haji ndolela jani haji mudatero chimbogwe uchimbugwo mulangira tambudde n'ennyonyi emyaka mingi naye no sigira bangako tolabanga ennyonyi ya Uganda wallahi twebaza government ya fe okubanga na ekintu ekuze cream tukoledde ekintu ekiri cream ennyonyi eri cream etambula bulungi enyirira erabika bulungi
ba pilot ba bulungi ba kabini bonna bakola bulungi nyo bakulabiriti barakallahu fikum fikum barakallahu saballa krize hija ya fe amina saballa tusime amina mwe bali nyo mwe bali yedala bagala nyo mwe bali nyo mwe bali yedala mwe bali nyo bali dala njagala omuchala wano aje wendi wano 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 amazima ga katonda tukomyo salamu aleikum wa alaikum salamu nzo kugula waka jeans ali boxamba gulirenga mwe base ennyonyi temujiulide bwero ani Erinya. Tuba Aisha Ibrahim. Aisha Ibrahim. Hajat. Hajat Aisha Ibrahim. Ulikayo. Alhamdulillah. Mbudeya alhamdulillah. Inyonyi ya Uganda ojuli dotia. Masha Allah tabarakallah. Tuwebaza Allah. Tutambuzi zabulunji. Tunyumidwa kugamba. Alhamdulillah experience yeyo. Yeyo. Pairoti omulide. Hajati. Pairoti omulide. Simumulide. Ulikayo. Wajeti yani Halima naiga Sembira kuwa na Halima Bitambude bitenyuni ya Uganda juhuli doti ya Ngabulijo Nuni ya jigende la munga nunji nyo Nuruwa lero jinyumidwa Ujinyumidwa Alhamdulillah Salamu alaikum Walimu Wabale nyoba muzei Walioli nye kunyonyi Ujini nye lero Ujini nye lero Ea Uganda juhuli doti ya Juhuli dedala Inyonyi mpomu Uganda Airlines Uganda Airlines ekomye wo lunako lwalero emazo kukomye aba na Uganda abakunukiriza mu bikumi ebisa tutwagala kuba kulisa bukulisa mukulike enyu mukulikire dala zibadde sawa ngazigenda kuwera 11 ne yingira wa salamu alaykum tunula wa salamu wa rahmatullah gwani salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salamu wa rahmatullahi wa barakatuh wemdeje mambo Muhammad Juma wakuze tabola kulikayo amwogo tuvude alhamdulillah enyonyi ya Uganda Airlines ojuli doti kerako enyonyi nunje bitagambika kigambe banna Uganda atabantu bogera lulimi lwafete weruma na lulimi wasabya akachayi ya rabbi mungu tewane na kusaba bakubuza buza tulete ki choyogera chebakuwa wanjita choyogera chebakuwa umuganja agenda ko wane manje era nku mulango kutakungula abantu babagala okutambula batambule na Uganda Airlines Uganda Airlines buli kintu kyonna Abahija bonna bonna Uganda Airlines tianza tianza gukurika Muhammad sema mbaba le nyoba lile dalandeje rugumu tianza tianza gel kusalamu TV otimbero wa Minembe bana Uganda balabo banyumie hajat kulika yo mukurikire yo dala anze nyumirwa nyo abawulanga ba feeling ekintu okiraba Tabakasimairo uva Makka uva kunju ya Allah salamu alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullahi kulika yo kale sema irinya namboze jali namboze yes Uganda Airlines ojuli dotia bananga inesanyu linji nyo eh iranje matira nyo ojimati yes ojuli ndiwuli ojifeelings ojifeelings kigambe bana Uganda bananga bana Uganda mwena mwena mukoyesa Uganda Airlines amina era ye ino busobozi bona bona okitegera okitegera kulika yo bakunonya bakunonye bwero etali livuga Mokoli kema kane madino likusalamu TV. Salamu aleku. Wa alaikum salamu. Nze kansembeza wanensao. Toti ya teji ya kubula sembeda wanawendi. Kulika yajati. Mudeo sebo. Erinya gwani. Yes, hajati saidati nantu. Hajati saidati enyonyi ya Uganda ujiuli doti ya Uganda Airlines. Jifeelings. Eh? Jiuli riza. Ujiuli te. Mpomu. Nyo. Nyo sebo. Jitendele Jehova abantu. Jemba mutufu alhamdulillah Allah yeye wale kutusaya na tukomyawo mirembe Ije bade nunji alhamdulillah Vugensawo tugende omukandala ogwa umulate gugwa Salamu alaykum Alaykum assalam rahmatullahi barakatuh Gwani nze hajini sukali yango bikura na tete Twebaza etambula na Allah jatambuza Amina Ngawe twagenda ata alhamdulillah tuziza bulungi Amina Twebaza banafa batutambuza Enyonyo juli doti ya Uganda Airlines Uganda Airlines nganzi ya jiri nyamu ko mchinana muna Ha mukurikeyo mukurikireyo dala hey, Uganda hey. Airlines bwetu bwekole ebintu byayo Ndachikandono nyemba begaba bade batuka Yes Ere sawe no wenjogerera batandise sawa zigenda mu biri Eh sawa zigenda Eh bandi bakutuka bulungi Nenga abambatanze okutuka mbitu njo fa walonda mungo mwempulide nolecho abo bakomyewo encha abalala bakoma wayo nechi binje kisubira kusawa nya onako rwalero nebaza genda kubanga kituka nebaza Allah already nieno dini busilamu kusabira nawo mwako guja yoge mwako guja insha Allah mwijeja insha Allah
Atena angi nsabira. Tugende babiri. Nawe nkusabira. Tugende babiri. Hinjezu zemula bakatika mwakubuli labantu wana. Obukade buli gwola bawo buli muntu gwola bawo yeah. Hey, Uganda yatutte abantu 12 isimayibwe buli gwola bawo afuruma ali mu line ya bukadana eh bazule dolo mutwaro nemeka abatawezeza mutwaro era babadde bakunukiriza abali basasula omutwaro gumu mu yati wengamba nti obukadana buli gwola bawo Nere ye mpaji ya yao kana Allah inengi jagonde za Allah ya tugamba ya jisobo ya jikora Ainengi jagonde za Chuhula babubu nda Norecho banange tuwa kulisayo nyo Kulikeyo eramu yoge yoge Mwishima jachiba tuusako Ate betu denu betu denu Mwishimucho ya tuchapanda tuchiba tuusako Gatete kate kugendo kumulamu walue nsongo Na kuregulo Buganda ya somie embadirira yayo Era mu bigambo bya katikiro yabadde ayogera ku Katikiro yogedde. Yafudde nayogera. Yogedde kabaka. Nayogera ku. Sabasanja. Ku nsonga za kabaka ne yewunya abadde kigwanyizi abavaayo abamubuuza nti katikiro lwaki totwala kabaka kujjanjabibwa. Namutwala. Namutwala. Wa mutusa jya mutusize yo kufuna obujjanjabi. Era ne wavaayo ababuuza. Lwaki omukweka? Lwaki omukweka? Lwaki wa mukweka kati yebuuza. Tukolechi kwa mwenda buli omwahi nevi gambu ya ina ndoza na alabula ndoza chibuze nze tukolechi buza tukolechi buza nze atenze natu buza iba kolechi saba saji akabaka wali bamujeko nyo amateka manji ebila girobinji wesa angaba nchibata ya gala nga kabaka wabwe bamwagalira bamulaba bamufuna nganti basobola mufuna nga bamufuna wesanga waliwo amateeka manja ya jari era yategezeza nti sawa zino nabibi abasobola okugenda lwaki nti sawa zino kabaka ayenza okuba agenda aterera agenda aterera ya alhamdulillah agenda aterera kati abantu basobola okugenda ne bamulaba ekyo tiyakyogedde kasoka tulabe ebigambo bye sakalo dem bigambo by'abantu bakulu katusoka tulabe Mu lutuula lw'olukiiko lwa Buganda olwaleero, Katikkiro Mayiga mw'asinzidde ne yeekokkola nate abantu baayise bannakigwanyizi aboogera ebigambo okutuukiriza ebigendererwa byabwe nga bakozesa embeera Kabaka gy'alimu. Bwe balaba Ssaabasajja ng'ali kuno nga bagamba, Katikkiro, Kabaka mutwala jjanjabwe. Ssaabasajja bw'agenda okujjanjabwa nga bagamba, Katikkiro, Kabaka omukwese muleete. Ndozo bwana kigwanyizi mu bufuna. Buli budde babeerako kyebayiiya. Waliwo ne lwe baabika omutanda ng'agenze wano Kenya. Ate enkeera ne babulaba ne Pulezidenti Uhuru. Tebalina na nsonyi. Wandibadde ogamba nti kwolwo bandyetonze, bano basirikira ddala. Bwe bavaawo nti ali mu buwambe. Katikkiro abuulidde olukiiko nti yayogeddeko ne Ssaabasajja eggulo n'amusiima nnyo olw'okutambuza obulungi emirimu gy'Obwakabaka nga ye taliiwo. Ssaabasajja Kabaka era musanyufu olw'okuba nti abantu ba Buganda tebakkiriza kutwalirizibwa bannakigwanyizi. Bannakigwanyizi abaagala okukozesa obukosefu bwa beene ng'akaggi. We baagala okuyita okutuuka ku biruubirirwa byabwe. Olukiiko lusiimye okwogera kwa Katikkiro ku bulamu bwa Ssaabasajja era abakiise ne bassa kimu nti Obuganda bulina okuvumirira abantu abatyoboola Nnamulondo nga baagala okuganja mu byobufuzi. Tugenda kubeera mirembe era tusaana tumwongere engalo okoze mulimu gwa ttendo. Abantu ba Buganda oba n'aba Uganda yonna bakoze eki? Bino we bijjidde nga wakayita ennaku ntono ng'Obwakabaka bwa Buganda bufulumizza ekiwandiiko ekyasomebwa Katikkiro nga kirambulula ku mbeera y'obulamu bwa Ssaabasajja era ekyategeeza nti wadde omutanda mukosefu simu ye. Jamila Mulindwa Nuwaha, Salma Namwanje, NBS Amasengeje.
Ja, kabaka wa Buganda ya yogeru wako. Bagenti mukakane kubanga afuna obujjanja. Tukende mwemu katono tukenda kubanga tukoma uo. Nzetwa MGB program wa mukeze. Inu Salam TV. Poor families spend up to 25% of their household income on malaria treatment, and a malaria sufferer loses 1 to 3 weeks of work per episode. This means that malaria prevention contributes to poverty reduction. This message is brought to you by Infotrust Property Consultancy. Ne tutandi kampola ampola. Infotrust Property Consultancy. Bali ne taka kungudo zona. Ne bibuga byonna. Eranga poloti zawe. Zitandikira ku milioni 3 n'ekitundu. Ezitali za chapa. Songa teze chapa. Zitandikira ku milioni 12. Era bakiriza nengola. Eya kibanja ampola. Infotrust. Basangibwa kamocha. Kila lodi. Poloti 87. Nga wakava ku Rubis Petrol Station. Esimo. Noti musanvu noti mwenda. 98. 19. Asatu musanvu. Oba. 0 musanvu musanvu nya. Asatu mubiri. Abiri musatu. Noti 5. For trusty for the humble beginners. And cut. Good show, everyone. I can't believe the season's nearly over. It sucks. I mean, I have no idea what I'm going to do with all this time on my hands. That's a big deal. Yep. Obwengula obulabika obulungi okutuukira ddala ku ttaka erya lanchi eya kitaka. Lanchi zino tuzirabira ne ku bisenge, ku mmotoka ne mu bunyonyi kw'ossa ne mu bisolo eby'enjawulo. Lanchi eno erungi ya buli kimu. Lanchi bwe bulamu. Okusinziira ku lanchi ez'enjawulo enkumu liitu ze tulina ku Global Paint, ye lanchi wa Global aleetawo enjawulo ku bisenge. Tulina Global Silk Vinyl asiigibwa munda, Global Weather Coat asiigibwa ebweru ne Global Mat owazisiri. Weefunire rangi ya Global ku hardware yone kuliyo kumpi. Global Paint, a reliable product. Islamic University Uganda Females Campus Kabuja ekuteke kid run for girl child education iyo mulundi ogokusatu nga 3 June 12 rujja kuba lwa Sunday ati tundu kamas for smiles tugenda kusupporting a girls education sasura silver mitwale 2 gold mitwale 3 ati platinum mitwale 5 tupilimpia misinde ine misinde sema sinde gula kit yo who are you campuses are you offices King Fahad Plaza Radio Phone Tinder FK Bright Riders ku Senana Hypermarket Buganda Road, Faras Bakuli na Miembe Road, Masuga Victoria School, Minatas Hijab Point, Ham Shopping Grounds, Block S, Eduga number 17 Room 17, Nekujirubaba House, Old Kampala Mosque, Main Gate, Gabi Wagidwa, UBA Bank, Stanbic Bank, Tropical Bank, Salam TV, Crystal Water, Leapads, Faras, Radio 4, Pokatane Sounds. The Government of Uganda, in collaboration with the International Telecommunication Union, ITU, welcomes you to the Global Symposium for Regulators, GSR 24, taking place at the Speak Resort and Convention Center Munyonyo in Kampala from July 1st to 4th, 2024. The Global Symposium for Regulators is an annual event organized by the International Telecommunication Union, ITU. The GSR brings together 700 international delegates, including the world's telecommunication and information communication technology regulators, policymakers, and industry stakeholders. Let's work together to promote regulation for impact. Welcome to GSR 24 Kampala.
ekyusibwako. Nyonyi nungi nyo, etuwade services nungi. Eva densofu nyo, watu netalize bulungi nyo. Ala bongele, la tugenda kuma unyenyine. Amina, enyonyi ya abwendoza ojirabye bulungi, bakugami enti, bajia kuma wo, elaba tambulire mnyonyi ya abwe. Basanyu funyo, ndabe sanyu eriri wano, bapairo tijebalie yo. Salamu aleku. Waleku, salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aba wengu kugudeko mnyonyi. Webale kungu wako sewa. Wajati yani? Kanike jali ya nambalira. Kulika yo. Mvudeo. Nyonyi eno jio imiri demo ya Uganda Airlines eba detia. Eba denu nji nyo baina customer care. Batu fudeko bulu nji mashallah. Kulika yo nyo. Tufudeo. Ubanda bidebo na obagenti mbagala nyo ndaba. Wengkula bide wala ofana nyo muwala. Akola mnyonyi sembereno. Ndabenga vuatu nulanga. Aha. Bali eno. Bali mkuteka teka. Mbale ngira wano bayambako abakadde migugu okuvaayo ha no bade wango no eh ayayayaya tuli munyonyi eyegwanga Uganda Airlines bino byeka byafe tata kulika yo vudeo sebo uli otia salamu aleku waalekum salaamu wa rahmatullahi wa barakatuh enyonyi bano kwegamba byemukola mubijawa okubanga munyambane ku bantu nze sikirabangako munange mama yitaga obuyambi nga bomulaba ava ku lugendo otukuvu era yasana okumuyambako erinya Mbowa Muhammad kagambo chikogama Mbowa Muhammad kulwa Uganda Airlines kagambo chikogaba na Uganda bonna abana Uganda mbagamba nyonyi nunji ngabo mujiraba alhamdulillah katonda tuyambe tugenze Makka mu lugendo otukuvu ne tuleta abaganda baffe era ne doba zituteredde munafe inshallah tujaga tukoleje inshallah Inshallah. Salamu alaikum. Banda bidebo nane yanza ne yanze ge. Njagala kulumba koko. Kuba pilot yene mama. Ale kandoza nze okubanga. Nze bwenkula bide wala. Ofana nyumu wala. Akola munyonyi sembereno. Ba kapteni bali okay. Nenga bali bulungi. So icheche chifana nchore ngira. Gomina fali era tulaba. Ba kapteni. Je bali munde yo. Bacha teka teka. Bala bikanga. Bateka teka. Bantu babo babenga. Bavayo. Gwalie yo era. Tulaba. So ndoza. Abano balengira. Bana ba Uganda. Nyonyi ya Uganda. Uganda Airlines. Hey. Wale kumisala mane imiri da. Oze. Tantala mairo vina. Hatu wano. Olu abangamba. Sibo musipi. Salamu aleku. Waleikum salamu wa rahmatullahi wa barakatu. Uliotia. Jendi alhamdulillah. Gwani. Bampita Zahara Hussein. Zahara Hussein. Watandika duko la mnyonyi. Emiake tani mabiga. With Uganda Airlines. With Uganda Airlines. Abantu byebogera bitufu eri batugambye mbu okukatajulira okulinya tajulira mubawe ebintu mu Luganda bitufu. Mu Luganda? No, muntu nakusaba mpaka chiayi. Kitufu. Ebintu bino. Mubikola mutya mubisoma wa okutendekebwa gamanti muwereze bana Uganda mu lulimi oluulikika era batu wa training yeah okay. We do training yeah. Okay. Kayimba ka eri wamalo kamanyi nze bwenkula bide wala ofana nyumu wala akola munyonyi wanji sembereno kagambo chiko wabana Uganda bonna kulwe nyonyi ya Uganda Airlines bajeva tuwagire ekintu chafe okay yeah basi amina thank you so much you're welcome you can send your greetings to your family and to everyone all the Ugandans okay yes thank you so much neanza ne wanange so enyonyi njikulambuza tisichibi ojikulambuza ero jiraba Zahara omulabye ngambye nti ali married naye nabikomi yao nenga abenyonyi ngate batera basula nebintu la nsanso kulaba kale sebonanga nsanso kulaba anange baina maloboza marunji nyonyi chije wali oli nyemunga bogera bwe bati oli utya mkwano ndibulunje sebon pozikwe kulika yo mvudeyo sebo ohulira otya nga gwokolera mu bange eyo mpulira bulunje erinya gwani erinya nze sima hulda hulda salamu aleikum waalaikum salaamu wa rahmatullahi wa barakatu jitolere bannayuganda obebaza okutambula ne ennyonyi ya Uganda Airlines
Bana Uganda, assalamu alaikum. Tuwebaza nyo kutamna na Uganda Airlines, era timu jangu uko. Amina. Amina. Tuyanza, tuyanzi. Kales. Wevali nyo... Atanu munana. Yes, sir. Okay. Abantu bano, tebaba tawanya, challenges chizo sanga gwe muku serving abantu wano. Choku bango mnimu gwe nkula nguwa gala. Era ne challenges zibao. Na ye engeri jozi kwa saganyamu. Yeye nja ulo. So abantu aba challenging ababa ilao. Na ye era tu training ibu kubanga. Tuba kwa saganyamu ngeri ze nja ulo. Okay. Wakachibu ineri abachala mguanga liona kure nyonyi ya Uganda Airlines. Tuba saba mwina mutambuli wa munafe. Siba miboka wabula nabachala nabantu bonna. Amina. Nianza nyine anze genze na nyifiga liboksa na nyine gatedula Professor Majegere tuli munyonyi egwanga Uganda Airlines seka uera bidde kyo ruvanyima obadde osudde simu nyonyi ya mwe endala tobisanga salamu aleikum aleikum salamu warahmatullah haji oli bulungi alhamdulillah kulikayo tubuddeyo enyonyi egwanga ogirabyoti ogiulidoja enyonyi ya fenunji etwala banji okay tetubonya bonya gena nti atosose kwe kuona jindi ogenze jindi normal olunaku lulambe naku bbiri mukubo kati tutuka mbudde okay ekibeera mu nti nno kubisawo nga ebibeerawo kufunamu okusoomoozebwa okwerisebwa lwakino nakiri naye kye tubasaba nti nno tuyina ebyaffe bye tuba tuzze nabyo naddala amazzi baagali mitinga nnyo agazamuzamu tubasaba enkola eyo babeke engeri gye bagirongoosaamu kubanga eryo ddagala katata abantu batafuna ddagala lyabwe kibakosa kulikayo nnyo tuyanza tuyanze gabale nnyo webalire ddala abasoga bonabona mbatumire ku ino nti mwekaza mwebala okulinnya ennyoni ya Uganda Airlines kiriza nti ate kibadde munda okirabye bulungi ennyonyo girabye buli kimu okirabye haji tubye omulengedde wali bakapteni eri nabakulengezaako katini nze nanyigatedula sansibu bwe tuli mu nnyonyi wano katate katujje tukulageko ekiri ebweru bakomye mukolike maka ne madina nze nanyigatedula nkoma nenga gwenjagale nnyo okutumirako ye Professor Lawrence Muganga wangami nti bino bye mukola mu nnyonyi mwe mubijjawa mubikolerawa bwetu ti bwetuli mu nnyonyi ya Uganda era Professor Victoria University bonabo genda okutambula ennyonyi ya Uganda Airlines n'abaana bonna b'osomesa bagambe nti Uganda Airlines anti basomera ku mitimbagano gwe onatera kusomesa kabini kulu hey, Victoria University nze nanyingatedula kiriza Salamu TV tukyaliwo nkyaku ebirala. Kutusiwako.